Abaluumi essuula 1 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Pawulo omuddu wa Yesu Kristo eyayitibwa okuba omutume n'enjawulibwa okubunyisa enjiri ya Katonda gye yasuubiriza edda mu bannabbi be ne mu byawandiikibwa ebitukuvu. Enjiri ekwata ku mwana we eyazaalibwa mu zzadde lya Dawudi mu mubiri, eyalagibwa okuba omwana wa Katonda mu maanyi ne mu mwoyo gw'obutukuvu n'olw'okuzuukira kwe mu bafu, Yesu Kristo Mukama waffe, okuyita mu ye mwe twafunira ekisa n'obutume, ate obugonvu bw'okukkiriza olw'erinnya lye mu mawanga gonna, era nammwe muli mu bo abayitibwa okuba aba Yesu Kristo, eri bonna abali mu Ruumi, abaagalwa Katonda, abayitibwa okuba abatukuvu. Ekisa kibe nammwe n'emirembe biva eri Katonda Kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo. Okusooka neebaza Katonda wange ku bwa Yesu Kristo ku lwammwe mwenna, kubanga okukkiriza kwammwe kwogerwako mu nsi zonna. Kubanga Katonda ye mujulirwa gwe mpeereza mu mwoyo gwange mu njiri y'omwana we, bwe ntyo buli kiseera mboogerako bulijjo mu ssaala zange, nga neegayirira bulijjo mu kusaba kwange, Katonda bw'ayagala ndyoke ntambuzibwe bulungi okujja gye muli. Kubanga neegomba okubalabako ndyoke mbawe ku kirabo eky'omwoyo, mulyoke munywezebwe, olwo ffenna tuzzibwemu amaanyi olw'okukkiriza kwaffe okwammwe n'okwange. Era abooluganda, njagala mumanye ng'emirundi mingi nalowoozanga okujja gye muli, naye ne nziyizibwa okutuusa kaakano, ndyoke mbeereko n'ebibala bye nfuna mu mmwe, era nga ne mu baamawanga amalala. Nina okuvunaanyizibwa okuyamba Abayonaani era ne bannamawanga, ab'amagezi era n'abasirusiru. Era kyenva njagala okubabuulira enjiri nammwe abali mu Ruumi. Kubanga enjiri tekwasa nsonyi, kubanga ge maanyi ga Katonda agalokola buli akkiriza, okusookera ku Muyudaaya era n'Omuyonaani. Kubanga mu njiri obutuukirivu bwa Katonda bubikkulirwa obuva mu kizikiza okutuuka mu kizikiza, nga bwe kyawandiikibwa nti, naye omutuukirivu anaabanga mulamu lwa kukkiriza. Kubanga obusungu bwa Katonda bubikkulibwa okuva mu ggulu mu butatya Katonda bwonna, n'obutaba na butuukirivu bwonna obw'abantu abaziyiza amazima mu butaba na butuukirivu. Kubanga ebiyinza okumanyika ebya Katonda bimanyika birabika gye bali. Kubanga okuviira ddala ku kutonda ensi, embeera ye eterabika kwe kugamba obuyinza bwe obutaggwaawo n'obwa Katonda bwe. Birabikira ddala bulungi nga bitegeererwa mu ebyo bye yatonda, bwe batyo babeere nga tebalina kyakuwoza. Kubanga newankubadde nga Katonda baamumanya, naye tebaamugulumizanga nga Katonda newankubadde okumwebazanga, wabula ne bagobereranga ebitaliimu mu mpaka zaabwe, omutima gwabwe omusirusiru ne gujjuzibwa ekizikiza. Bwe beeyita ab'amagezi so nga basiruwala, ne bawaanyisa ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo okufaanana ekifaananyi eky'omuntu aggwaawo, n'eky'ekinyonyi, n'eky'ebisolo, n'ekyebyewalula. Katonda kyeyava abawaayo eri obugwagwa mu kwegomba okw'emitima gyabwe, okwonoonanga ekitiibwa ky'emibiri gyabwe bokka na bokka, kubanga amazima ga Katonda bagawaanyisaamu obulimba, ne basinzanga era ne baweerezanga ekitonde okusinga omutonzi, eyeebazibwa emirembe n'emirembe. Amiina. Katonda kyeyava abawaayo eri okukwatibwa okw'ensonyi, kubanga abakazi baabwe bawaanyisa ekikolwa kyabwe eky'obuzaaliranwa ne bakifuula ekitali kya buzaaliranwa, era n'abasajja baabwe bwe batyo, bwe baaleka ekikolwa eky'omukazi eky'obuzaaliranwa ne baakanga mu kwegomba kwabwe bokka na bokka, abasajja n'abasajja nga bakolanga ebitasaana, era bwe batyo ne beereetera ekibonerezo ekigwanira okwonoona kwabwe. Era nga bwe batakkiriza kubeera ne Katonda mu magezi gaabwe, Katonda yabawaayo eri omwoyo ogutakkirizibwa, okukolanga ebitasaana, nga bajjudde obutaba na butuukirivu bwonna, obubi, okwegomba, ettima, nga bajjudde obuggya, obussi, okuyomba, obukuusa, enge, abageya, abalyolyoma, abakyawa Katonda, ab'ekyejo, ab'amalala, abeenyumiriza, abayiiya ebigambo ebibi, abatawulira bazadde baabwe, abatalina magezi, abaleka endagaano, abataagalana, abatalina kusaasira. Era newankubadde bamanye nga Katonda asala omusango, era nti abakola ebyo basaanidde okufa, tebabikola bukozi, era naye basiima ababikola.